In Uganda, offering you Hajj and monthly Umrah packages, visa processing, international ticketing, and hotel booking services that suit you best. For more information, call us at 0705-555-57 or visit our website at www.wellytravel.com or our social media platforms at Welly Travel on Twitter, Facebook, and Instagram. Find us at Laudel Towers, First Floor, Laudel Road, Nakasero, Kampala. Welly Travel, your life-changing journey. Olina fe ku Salam TV otambula na fe buli kimu kyonna kyokola okulaba nti oyongera eggwanga lyo maaso kyokola kyankizo nnyo era tukwebaza mu kiseera kino tulina abawe banaffe abatambuza abantu batwala ku hijja ne umra twakamala hijja emikolo gyakagwa mukulikeeyo mwenna abasobola okubeera nti mwatambula ne weri banaffe abaweri travels tubakulisaayo nnyo mwebalikuba nti mwatambuza abantu omanyika kati ekyo kirimu nakyengeri banaffe abaweri travels bagenda ne bajja wano ku Salam TV ne bateekayo buli kimu ne bagamba nti tutambule tutambuza abantu tubawa kino kati Salam TV ebeera ng'etaddeyo akabega eri omuntu alaba kakati omuntu bw'atambula ne weri naakomawo nga buli kimu kye baayogera bakituusiriza naffe tubibaza abaweri nti tebatuyeeye eri abantu tebatufudde balimbe eri abantu abamu bajja ku mikutu gino ngazze kulimba naye kati bw'agamba ekintu n'akikola naffe kennyini aba atukliini nze n'olwekyo ninabo leero tuyiteyitemu mpolampola tulabe ennaku bwe zaali hijja bwe yali ate ne pulaani gye balina eddako banaffe abaweri travels tubaagala nnyo era tubakulisaayo kantandike ne ku saidi eri Abdurahman njagala Abdallah okay namusa abatula baabo abatula musa bonna ku Salam TV mwamitwala n'abasalaamu mwebala akakisa ke mutuwadde abalabi ba Salam TV nigansoke mbalamuse n'ekiramuso ekisinga obulungi ekya assalaamu alaikum warahmatullahi Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Amanya agange bampita Kakoza Abdallah era nkola nga kitunzi mu Welly Travel. Kakoza Abdallah. Okay. Yes sir. Nkomyawo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi. Nabawuliriza. Amanya mpitibwa Adam Idris Sekubwa. Nga ndi musanyufu nnyo okubeera agenda kwogerako eri ffenna ffenna n'okwebaza abanywanyi baffe abasalaamu abatu ababadde naffe ebbanga lino lyonna nti ne mu lugendo lwaffe olwa hijja omwami twahala tugambye bateerawo omulamwa ne bagamba road to Mecca oba oluguudo lw'e Mecca ne baba nga baakolagana naffe so n'okuba nga tukomyewo ate hijja tugimaliriza era tugamba weri mukomewo ate mutunnyonnyole Abdallah soko kuliseyo abantu bonna abatambula ne weri ekyo kikulu nnyo era nga Welly Travel tuli basiimu nnyo eri bakasitoma baffe abaatuwa omukisa abaatwesiga okutambula naffe mu hijja eya 2024 tubeebaza era tubeebaliza ddala era tuli basiimu era tusaba mweyongere okutambula naffe ne mu umra zinze tutegese omwaka guno ogambye gwanisebo Adam Idris Sekubwa okolangani ndi digital marketeer okay Sekubwa njagala ntandike mwatwala bameka olugendo lwa hijja luno twalina abantu 76 be twatambula nabo 7 mwasuka 5 twasuka 5 era alhamdulillah abatambula bonna twakomawo nga tuli bulungi weryeseera abantu 7 bagenda alhamdulillah kyali kiki ekyaliyo hijja eno
Allah yatusasira ngawe ngambe nti soke ya dala okwebaza Allah kubanga tutambuza bulungi na tukomyawo twagenda tumala yo enaku abiri mulumu munaku zino zetwamala muhijja mwalimu kubanga tusoma kuba hijja mpaji ya busilamu wali wajikola abajuzo busilamu so hijja eno twa abantu twagenda tumala enaku za abiri mulumu na tujina abasalamu era olugendo kuva kunaku olwasooka twali tulaga abantu atamana n'omwami Mohsen Kalisa okuva musalamu atulaga abantu olugendo lwaffe nti katutuuse mu Mecca ne tubanga twasooka ne tusoma abantu baffe ne bayiga tugenda kukola mirimu bwegiti ne bwegiti ne bwegiti ne tubeera nga twatambula bulungi mpaka olunaku olwasembayo olwa hijja twamala hijja ne tugenda e Madina abantu okulabako ku kibuga kya Nabbi okubanga basayako mulawuza binani tubanga twabikola alhamdulillah ja okwebaza nnyo abakulembeze baffe abatambula n'abantu bano twalina mu Sheikh Didat Kakoza ne Imam Muhammad Abdul Weli nga be bakola buli kimu okusomesa abantu okulembera abantu mikolo gino Imam Muhammad yatukulembera kunaku lwa Arafa kutubeeyo nabyanga tusomesa ku okwagalana nga ab'oluganda yatumenyeramu ku speech ya Nabbi oba kutuba ya Nabbi gye yasemba yokola yali mu Arafa era twagisoma ebintu byonna twamaze hijja abalamazi baffe bano ne bakola shukuru ez'enjawulo okubanga beebaza Allah era tubadde nabo ebbanga lino lyonna nga tuli mu shukuru zino paka olunaku olwaleero. Kiki ky'oyinza okwogerako ekyenkizo ku mulundi guno abantu abatambula nammwe? Ekyenkizo kye tusinga ebbanga twafuna mu hijja eno nti abantu twagezaako nnyo okubanga nga tugambye nti tugezaako okulaba nga tucreatinga packages nga ziwa omuntu ekigenda omusanyusa nti okuva ku ensula entambula byonna byonna nga tulaba nti ogenda vvaayo ng'oli musiimu ate buba okola omulimu gwonna gwonna ng'omutima gwo mukakkamu Allah akuteekako nti nawe oba ogenda kukola ekintu ng'okyagala ne buba okola ng'olinamu oba omugugu wange nguleseewa ate oba omusana gunjokyezza nnyo tugezaako okulaba nga bino byonna twabikola mu hijja eno abantu bakola hijja yaabwe naye nga n'omutima mutebenkefu. Abdala temwafunayo omuntu yenna yemulugunya mu lugendo lwe mwatambula n'abantu ensanvu n'omusobyo? Twafuna muntu yenna yemulugunya abantu bonna basiimu alhamdulillah teri yafiirayo buli omu baakomawo nga balamu. Nenteekateeka yali etye yabafuula nti byali byankizo nnyo twawulira abantu abasoba olukumi abaafa kanti teri yafiirayo teri yalwala mbeera yali etya yali nnungi ddala? Embeera nga sikulembye akasana kaali kangi kaali kayokya nnyo okusinziira nga wekatera okwokya naye kati ngaffe Weli Travel tuteekawo nnyo obujogoli bungi okutaasa embeera eyo mu ebyo tubeera ne nnansi waffe abeerawo full time okulabirira abantu bano n'okuba advisinga n'oba tebanatambula aba advisinga nababuulira nti no kati buli omu alina okuba ne vaccine bweziti n'eddagala bweriti n'okwambala engoye eziri light oba okubeera ne ka sunscreen oba akaziga akeesigako okutaasa omusana okwo. Nensula teyali mbi kuze ebiseera ebisinga ekitiringa okulwaza abantu omuntu kasita agenda nasula obubi azuka omugongo gwonna gwegize bweguti naye katufe alhamdulillah nga Weli Travel accommodation zaffe tukosa only 5-star hotels kati omuntu ddala obanga ali mu buliri bwe wakana okusingako obanga ali mu Serena. Okay. Njagala kutegeera kati nina ekifaananyi yaawo kye ndabye nti Umra open njagala kutegeera kati programu kije mulina hijja yawedde katugenda ku ki? Is fully open. Kakati hijja yawedde naye tuyina Umra packages is running amwaka mulamba kuva ku August mpaka ku December. Amawulire agesanyu genyinza okubuulira ya August already yajjudde naye obadde oyina ekiteeso ky'okutambula mu August era togwamu ssuubi tuyina September. Omuntu asobola okudduka mangu ewaffe n'adipositinga akasente akatonotono ne tumuteeka ku slot ya September. August ya jude August alhamdulillah Allah yatusaasidde nti ebifo ebisinga byonna byaweddewo yatusigazaayo nemugattamu abantu tusigazaayo ebifo bitono nnyo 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 ayagala okubeera nga otambula August eno wandibadde otukubira essimu olwaleero n'obeera nga okakasa ekifo kyo mu August Umra. Betegese okuva mu hijja nga bwe gambye nti
umrazo natu azigudeo alimwambia Abdalla nga bagambe paka December osoba okubeera ngo tandika leero n'osasulako ky'osasudde n'osoba okubeera nga wetegekera okukola umra naye omwaka guno tugenda beera n'ebintu bingi otutaddewo oba okuva mu hijja nti tutaddewo kye tuyise kids umra. Kids umra eno nga tugatwala abaana bokka babeere nga basobola okukola umra nti nga tulaba nti abaana babategekera ne bagende Dubai okuwummulako abaana ne bagende Netherlands okulabako bifo ebyo ebyenjawulo naffe twagadde tukole kids umra negenda baya abaana bokka okulaba ennyumba ya Allah n'okuba nga babeerako bokka. Packages zonna ezo eza Agustus zitaddewo okuba nga tuyamba abantu eza umra bakole umra era okuva nga hijja ewedde paka hijja eddako package esinga twamaze obeera nga tuzitegeka. Ekisinga okuba ekirungi ekirala nti nga Welly Travel tubaye tubirina nnyo enkolagana ne companies ez'enjawulo nga mulimu okusomesa abantu nga Hijaz Finance nga ki bonna bonna tugenda sigala nga tuddamu programu zaffe ezo ze tubadde nazo inshallah nga umra zino bebyombe tutegese okuba nga tumaliza hajji nga tetuna bagenda ku September August eryeta package eryetya kuba ebifo ebyo ebisigadde nabyo tubyagala tubifune package ziri zitya September nini August August eno agenda be kulemberwa Sheikh Didat Kakoza ne Imam Ahmed Cheyune nga tugenda tambula okuva nga 8 June paka nga July August sorry nga 8 August paka nga 18 August nga package eno egenda beera ya 1,200 mwatane za dola tugenda mala enaku nya e Madina tumale enaku mukaga e Mecca packages zino tuziteka wanti tuteka mu ogenda sura wa ogenda kuba olya biki ogenda ba byona byona August mreno tujitegese nga egena banga ejjawo kiri ekya hijja yasubiddwa hijja yenna nga yagatambula gye twateddewo package eno tuba nga twataddewo basheyi bafaawo babiri bamula ba kuskrini yamwe bwe bagenda obeera nga batukulembera omwezi guno gwa August inshallah. Ono shehani Imam Ahmed Cheyune Cheyune yes. Ne Sheikh Didat Kakoza bwe bagenda okulembera bwe bagenda tukulembera mu August umra August yeah. Then September September Abdalla ntekateke litiyo tekateka weli yebyensula bidi bitya yongero ebyensula abalamazi baffe abatambula mu umra tubasuza mu 5 star hotels e Mecca tukusuza mu Swiss Hotel Makam eliranye haram bigere bibiri wali ngosala jama e Medina tukusuza mu Zamzam Pullman era kumpi nnyo ne Masjid Nabawi muzikiti gwa Nabbi kati chi byonna nga Welly Travel tugezako okwanguiza omulamazi w'omuntu agenze okukola emikolo abere nga asobola okutuuka mu budde ku muzikiti okusaala ejjama okukola ekkaali ze waba ayagadde okuddayo mu hotel kimwanguira teyeetaaga kutambula mailo na mailo kyekyanjawulo Welly Travel kyekola mu bintu by'ensula ale nga hotel zino zonna zitubookinga zigirako emmere bakuwa emmere breakfast dinner so. Mukama wange njagala oyongere olambulule ku nsonga ya visa umra visa zino tulinawo ebibiina by'abantu nga babaagala okutambula nga abasalamu TV ne basalamu nti twagala beera nga tukola umra eyaffe tumaze okuba nga twetegeka tetwagala tambula kibiina kyonna ministry ya wota etegese baagatambula kukola umra so packages zino oba oyagala kufuna visa yo eya umra osobera ng'otuukirira Welly Travel ne tuba nga tusobola okufunira visa yo naye naawe omuntu sekinoomu agenda kukola umra mu lunaku lumu ogende omaleyo olunaku zo bbiri okomewo naye wenyini osobera ng'otutuukirirako ku offices zaffe tusobera nga tukolera visa umra visa eno n'osobera ng'otambula okukola umra mwami Abdalla ajja kubeera nga nnyonnyolako nnyo ku umra visa zizino. Yes, nga kolegi wange Adam wayogedde to processing umra visas okumiwende misamusamu ali nga tukwetaza kintu kimu passport yo kyokka nga tukolera visa bwangu ddala. Yes sir. Ebisale bisinga abantu bawulira Welly. Yes sir. Ne bajja attaching ku kintu kimu babiri hijja umra kati eriyo enkiiko endala unijja. Yes sir. Eh? Na ulia mu package mu bintu byemukola nti ticketing. Yes, simanyi ekyo kibeera kitya Abdalla njagala oyongere onambululeko tulina mu muyinza tuyambira
na sigenda ku umra sigenda ku hijja yes, ne weri echari wawo yes sir weri echari wonyawo abantu abasinga baade batumanya nnyo bintu bya hijja ne umra ne kati weri travel we are fully licensed travel agency mu Uganda wano eso okola tickets nsizonna ebibuga byonna worldwide kubenga oyagala kutambula maybe genda Dubai oba China kusuubula tusokolera tickets oba yagala genda kuumula muko Dubai Thailand yogera ku yuna ya wichija yuna weri egenda kubera mu August nga 3 paka nga 2nd September Washington DC fenga weri travel tuwewaddeyo okubera nga tusobola wa tickets zino air tickets eziba flying ogenda US okubera mu yuna ku miwende misamusamu kubenga ogenda ku business oli entity oli company oyagala genda ku networking n'abantu beyo kubenga oyinayo family members bo bamikwano gyo egiri US gyobadde oludde okulaba nga oyagala balaba ku yuna weri travel weri ddala okuwa omuwendo ogusinga obulungi ku air ticket kyetukwetaaza kiri kimu kubeera na visa eyiyo gyo processes ekukkiriza okutambula mu US yes sir. Ebisigadde nga mbikolako tubikolako naye ekirala kyesitaga kwerabira tukola nnyo ku baana bano abaagala okweyiya omwana nga emirimu gibuze agenda Saudi Arabia okufuna omulimu oba Riyadh okucapa weri travel esobola okuwera ticket ku muwendo omusamusangu ketuyita labor ticket ekyo tukikolera ddala ssebo kwobere kampani kwobere muntu ssekinnoomu kasita oba ng'olina employment visa ekukkiriza okukola ki okutambula okunoonya omulimu yes sir, Saudi Arabia. Byonna mubikolako. Byonna tubikolako sir. Okay. Weri travel. Sebo, yongere onyonyere ku services mukola endala zitali hijja na umra zibamanyibwako. Weri travel nga mwami Abdallah wagambye nti travel company. So tukola ku visas. Visas zino nga zigenda mu nsi eziri mu ez'obuwarabu, United Arab Emirates. Oyagala Saudi Arabia, oyagala genda Qatar, oyagala genda Dubai, tusobola okubeera nga tukufunira visa yokutwala mu kifo kino. Naye nga bwagambye yatukola air ticket mu nsi yonna gy'oyagala okubeera ng'okola ki, ng'ogendamu. Oyagala genda Bugirimani, oyagala genda Bubeligi, oyagala genda Netherlands, oyagala genda USA, oyagala genda Britain, wonna wonna tusobola okubeera nga tukuwa air ticket eno kasita banga ensi ekkiriza ennyonyi okuyingira mu nsi eyo tusobola okufunira air ticket. N'oba oyagala kuva mu nsi zino kujja mu Uganda era tewetaaga kujja ku ofiisi zaffe oba kusindika muntu ku ofiisi zaffe osobola tukubira essimu ne tuba nga tukuteerawo enkolagana oba omutindo gw'ogenda okuba ng'oyitamu okuba ng'otambula kujja mu Uganda kufuluma Uganda kasoba nga weetaaga okukozesa air ticket tuba wetuli okuyamba. Ne mu nsi zino era zonna oba otuuse mu nsi nga weetaaga kufuna ground transport. Ground transport zino tuzigaba nti otuuse abatwatuka ku airport n'abeera stranded. Agenda ya booking the hotel niyo kuva kwa airport kutoka kwa hotel nga taina wagenda funa buyambi tuba tuva nongo mazoto tumazo kunyonyola era timu ya febera osawa 2 munya otuke ine tudosi yango yogera nafe so okubera nga tukufunira services no paka watu kama unsema omuntu abagala bafuna atya Abdallah omuntu atwagala omuntu abagala bafuna atya omuntu kubira kesi obo tuweleza WhatsApp ku namba ya feri noti musanga note tani emirundi mukaga musanvu eyo soji kubako okuweereza WhatsApp ebira available 24/7 oba ayinza okujja ku ofiisi zaffe buterevu tusangibwawo ku Loudale Road opposite Ministry of Health ekizimbe ekiwanvu ekyamagiras first floor ojja tusanga bulungi nyo tujja beera basimu nnyo okureceivinga n'okuwa service ennungi kikyoyinza okusembyayo sebo just kubera nga nyongerako nti ne ku social media platforms zizonna zo ziri mu nsi Threads, Instagram, Facebook, Snapchat zonna zonna kasitote kamu at weri travel @weri travel ojabo osobola okubeera nga otusangayo tujaba tukuyamba timu yaffe ebeera y'essaawa 2:00 okubanga ekuyamba okusembayo ddala njagala kwebaza abalamazi baffe abatubeererawo nti tutaddeyo package ne babeera nga bajja ne babanga batambula naffe tusaba Allah bawemu ekisinga obulungi ne kuddako okwebazanga we nagambye mu ntandikwa Salam TV nti ebeera naffe mu ntambula zaffe zonna
kuva muhijja twali namwe waiso na kusatu nya tuli namwe era tuze bagamba ku packages twataddeo tusaba Allah abirenga ajitukumira era tuwangaze nga tuli wamu twebaza nnyo aba bakama baffe aba wili travel Sheikh Didat Kakoza Imam Muhammad Abdulweli okubanga batambuza abalamazi bano bakomonga basanyufu ngera bafunye mu kirungi muhijja inshallah ebigambo byo sembyayo Jabdala bigambo byansembyayo nega okwebaza bonna ba customer baffe abagula packages zaffe za haja umra nebano ba customer baffe abagula tickets zaffe za search nomu oba nabatukula ko visas tuliba simu nyo era fenga weli travel tweyama okwongera okugattamu ebirungo mu services zetubawa n'okubawa emiwendo egisingira ddala obulungi ezitajja kuleka tuli mu sauza Twenzige mwebe bandi mbadde naffe mu kitundu kino kya breakfast meeting naffe twagala okwongera okutuusa eddoboozi ku Welly Travels nti mwebe balikubeera nti mutambula era ne muwulira ne mutambula ne Welly Travels ate era nabo n'okubeebaza okubeera nti batuukiriza ekibasuubiza abantu n'ekyo mbadde ne omukulu Kakoza Abdallah ate nga mbadde ne Adam Idris bonna nga bavudde mu kitongole kya Welly Travels abatambuza abantu bagenda nti ku luno August ebulaketi naku ntono okubeera nti eggwayo n'olwekyo genda obukinge sente zibayogedde genda obukinge olabike nti osobola okutambula n'abo aba August leero kuba essimu essimu bazitaddeko gyekuba osobola okubeera nti otambula nabo bwe kiba nga kiganyi ne September naye bamuggudde batandise okuwandiika so ng'ate nga bwakubuulidde tebakoma ku ekyo wabula bayinza n'okuyamba okukliaringa tiketi zonna zolabika nti ze weetaaga nze Twaha Mukiibi mubeere bulungi kana batukumire mwenaba. Welly Travel is the leading Hajj and Umrah travel agency in Uganda, offering you Hajj and monthly Umrah packages, visa processing, international ticketing, and hotel booking services that suit you best. For more information, call us at 0705-55557 or visit our website at www.com or our social media platforms at Welly Travel on Twitter, Facebook, and Instagram. Find us at Loudell Towers, First Floor, Loudell Road, Nakasero, Kampala. Welly Travel, your life-changing journey. الحمد لله الحمد لله الحمد لله all praise to Allah الحمد لله الحمد لله الحمد لله all praise to Allah for the life we've been given for all that we see For the nature around us, see the beauty. For the friends and family with whom we've been blessed. For the guides and teachers, oh how blessed are we. Alhamdulillah, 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 all praise to Allah. Alhamdulillah, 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 all praise to Allah.